Ze kamiliyoni naye kati yeetabye ku luta olwa kingisa hane Bebe kuru banna ebino byosi mayi gyebigwera ka vidiyo nkalina mu maaso awo munnange dda olutalo lwa list Bebe kuru gye yakola dda olukyalambira ddala mu maaso era mu maaso awo nina abali abayimbi abali okwekalakaasa olwaki tebaba baddeko ate ye munnange faza Kibi serebu waffe faza serebu munnange naye afulumiza list ey'abayimbi ababe abamusingidde okuyimba mu guno omwaka 2022 nakwo ka vidiyo nkalina mu maaso awo naye ng'abayimbi abeeyogerera ate era yejajja ichuli bannaage naye ajja kunyuma ng'omulabyeko naye nga mugamba muti akansubire muli bulungi munnange ye bajjo naye awadde ssente guno omwaka nti abayimbi babadde babawa ssente munnange agenza ameshoni ng'abayimbi buli muyimbi ne ssente zeyaliko zeki zeyandibadde amuwa guno omwaka nabo mbadde saagala okoleki osubweka vidiyo yaako naye nga mugamba muti akansubire muli bulungi bali basaba vidiyo mugimpereka like era mukwano gwe n'atuna kusubscribe nga nti nawe subscribe ye mkulu wa kingi saha Dr. Jose Kamilioni muganda wa Bebe Kulu mu music munaye kuba bakulu na bakulu Bebe Kulu Dr. Jose Kamilioni ni bobo ni bano babe bakulu na bakulu kati bana basigadde bakingi saha nabala babe era bana bato munange ye mkulu wa kingi saha badala bembera yona yona iri ku ground lero munange avudde mu omwasi Dr. Jose Kamilioni nagamba munaye mkulu munange Bebe Kulu yembe enkola joli kola joli kola joli okwetwala nono omwana sinungi nyono omwana muto munange fa abasooka mu kino ekintu ekifo ky'okwerega n'omwana mukwate omubuulire ng'omuntu omugaye munaye kingisa kino obw'ekitiibwa ekikikola ki sikyagala kuba ndi mukulu omunaye nga woli omukulu omwana ajja kuwuliriza mbiziibwa ebingi ne mugamba okutoka omaka era agambye naye munnange alina abaamunyiiza era aliku olutalo lwa kurashi kati mutabani wange mukwano gwange muto wange Mr. Saha esawa zina enaki alimu wanchi tenti ya simanye ali mudwaliro mulwadde kuidwa masimu ngende nage ne samu kasani muga samu ibivu lyo msaji mbiata ako sakagene bikoleki mimukolere no matter the balance mizo butafana gana na ikati kwa kade mwenna na mwabanda ba watu wetu agida you know tuzo kwa ba kama ne tuno kwa ne chisa kati sawa zo ndi kushero mbadde ngakuyimba ngabo bidabye ne ba misahali mudwaliro nange ndabye nkyawalana naye esozo nerowooza nyabata but what I mean to say is kwefuga zosokulya Christmas wachogera ku stage wali na ino kubere Australia ne Bossman Entertainment ne Coffee Olomide ne visa za lwayo maya abantu batya nnyo okwogera nti babu me visa tebagimuwadde but I am a visa myself gaye yabitegeka event ya keriwa nitasoagena ne Coffee Olomide ya keriwe Paris. So we chat kwa over HTO nyinkira ku machia kwa sababu kiga kwa bali bambuki ya Australia nayera msanyi kae bachali ba mesi singa nabo mukadde kanonti ni chance yo kasi kunonya service ya navude yo kunyumirwa ye Christmas yange so semyaka abili mwe bibi okera ku machia anga ba kwano batesewe moto kamwe ino gendo kola ino Christmas na kera sina program nene baza bachali ba mwe na tsinganya nabo bemanyu gana abantu balonza mbanyu ya kugwanga mu gisiche nyumi yako nyumi yako story yange nga kamilion ate mu manya nyumi yagwanga mu yenga anti this census nya kubala buwagizi nya kwawe natandike mu 2000 maybe nali mfumira abantu million 15 simanyi bwonji bwabwe kati we namalo okubala ba mu bwonji obuddako awe no kutetekanya ate mbasabinga byenkana wa no nene bwabyo yeah naye nga mwena mbagaliza mwako mulungi mugana nga ndibo naba netolode kuvira da ku DJ Blacky ba Redi Bantoni bachaga naba pia ne ba palaso bamanya lugero lwange buti bala kamili no walwali no bala ba kamili oni lugendo le palaso yabuza ako na ngamba ne blood go bikolotia nga twali akulagirira ali osaba ba celebrity bo lwale sigeza kuba DJ na man ba artist bala big up na ekikulu ekiriwo mwemuli so fortunate mwina ne social media mwina medium zizonna na zile zintunulidde fe twabikola nga twali medium ate tubikola nga olwo medium ate tujja bikola nekikulu kyatuwa nyimba mpya era twandizaagadde naye waliwo luno olwa babandana olwa grunedi n'abantu mpulira baluyimba everywhere neri ku chachi osanga abaana abamunga lwe baliko nebwera likira namu nga lwamanya lwemanyi n'okusinga olwa chaci waliwo mukama yamba olwa shiba olimba lwa mukama yamba
luba lukolera abantu okwongera okufuna sensitive naye mukama yatuyamba mu olwazakayo omusajja esali omwana we byalugaba Yeyo neba dendoza ya mkulu wa Kingi Saha, muganda wa bebecool mu bya music industry. Muna gagabia Kingi Saha, bebecool, bebe tuye mkula, ate vili mkulu mwasa nyue mune. Bagami na yae inabatu biyari ya nyi gire, danika chariku, aliku utaru wa kulashi, aliku utaru wa kurana basu. Ate nga kututike wa faza Kibi katerega serebu wa fe, serebu faza. Muna gina yenu listi, avudeo na walisti ya bayimbi, abasunzo chumukuvida mkuno umwaka. Ilanga muna gina ambi, awade grunedi, rashi, uraba banda na gambe ye muna nulibe kufayu rafuruma. Alinambwe la ikivugu ikivu nyonyo. Kubwa itakuchacho sanga haba na bali kuhimba fachuli babandana. Echifucho kuhimba nyimba za mkama. Ati namba bili ya wade shiba kalunji ura mkama yambe. Yani namba satu na wazaka yu. Kingi sahabi ya bili musaidi ateze yu. Uloza Kenzo asaleko paka kusengi. Kenzo asana milioni musambu. Ate palasu. Palasu asana milioni satu chitundu. Ate kamilio. Kamilio ni asana milioni tano. Ade bebecool. Bebecool asana milioni ya mchitundu. Taina wadoli imba. Nyege nyege ne tikitoko. Terosu wala kutambuza wadoli mwlema. Gruneda asana sentimu. Gruneda asana milioni bili kwe mchitundu. Ade wa kumapinki. Asana mtu walo kumi na etano. Umuimbi kubaita. Shiba umueta wano kumukaga. Ogambi ya lutala asana mega. Musamvu. Echinene nyo. Kuba kula udipura. Lutaro ne shiba mabe njogede bakula udipula. Manjika ula, mzei seba tasoro kuita kao. Yevido mbuta mbuta mbite kayo. Seba ta kuita kao, na ata ambula tutoma kubira na angalu. Nebo warange chivurojia. Ziza bafayo na veri na mviri ne bebecool no mulo verako. Nenga tasoro na mwenye ingira. Timisa chisema kula kuita kao. Nogamba mse. Gravita asana. Gravita asana milioni ya mchi tundu kubiri. Ati ya music we babo gamu music. Babo gamu, ya ulu umutu aimba kabisi kandagala. Umutu aimba baby mkwatabu nonji shiba. Omuntu ayimba malaika ngolaba message nola jana game nyama elimwe gumbe nyama elimwe gumbe sobolo jisasulira misa kisema kola sana milioni 3 kusatu chitundu kingi sana sana milioni 2 chitundu kubaga na bayimbi abati mbaga simu kujelega bayimbi na bayimbi bayine expense abola bakola video basasula studio na mwa bama ule mbasa basente eju na chukola parties nya abayimbi media ba video editor ba production ba audio producer mwina musale ku sente abayimbi basale ko na fiba koleche batsali deko bero ndi mukogera bintu bya kintu chikuru na industry gwao Fabe buso asana emitwalo kirana kakadde. Kapa kati asana emitwalo nkaga kwa 5. Kakati lutalo nkwa magezi mukama ni DC ya tukulieti ngeche baita demand. Toyimbirira yimba bivuru bya nsonga. Sera mtu mujye ko milioni 5 ku mukaga zikumala. Obene bivuru byo bina. Mululu gwa bayimbi mufuna milioni 2 onaku batokoze. Njega tojje mu mululu. Bibi ataba mental ni sama. Kukwatirira buvuru yali avambale nafuna accident. Kukubirira. Kati Kenzo, kora baina mwenyota, anti Kenzo, simu wangu wako imba imba buliche. Kati kata urutalo na imbe njimba za Kenzo agwa. Nama imbe biwe kisiru, ntibwe pwa, simu wanyi bichi. Ama tupabuza, urutalo agude, tupa mtu wala molihabu. Kati urutalo ina respecti yu, nti, ayimbi la abantu abategevu. Ate Kenzo ina respecti, ayimbi la faba vubuka na abategira. Nti ayimba ngombo. Ochiteke debulu unji. Kakati wala wamo imbi, Juliana, na imbe chigamo, nti baby, na imbe chigamo nga kwati dama bende.